Tubaniriza ku programu Edagala lya Jjajja eya wiiki eno. Programu etusomesa ku nkozesa y'eddagala ly'ekinnansi n'engeri gy'esobola okulyeyambisa okukuuma obutonde bw'ensi. Olwaleero tugenda kwogera ku ndwadde ey'ekigalanga. Abakyala abamu gye bagamba nti ne balemesa okuzaala wamu n'okweyagalira mu bulamu bw'ensi eno. Tulina omumanyi maama w'abaana Mwajuma Nalwadda. Amaze ebbanga eddene ng'anoonyereza ku ddagala ly'ekinnansi. Maama w'abaana, tusanyuse okukulaba ku program ku Bukedde TV. Okunsanga gendi eno era nenkulaba ku. Lwaki otuleese kiteredde mulaakaayi? Kiteredde mulaakaayi, nganze bwe nabaga nti maama w'abaana ndi mukazi musiraamu ate sawula mu ddiini. Eno kiteredde mba bulaaza gy'owulira eraakaayi. Era bw'ojja ewange nga bw'owulira kiteredde eddagala muno mwe ndinoga mu lusozi luno oba oteredde bw'olema oluzaalo nva mu busawo nsala n'okusega. Mama w'abaana, wangi sebo. Banga kiri omaze ng'onoonyereza ku ddagala ly'ekinnansi. Ky'ombuuzizza kirungi nze okuva bwe nazaalibwa. Nakula noga eddagala okuva mu bamaama bange ne mu bajjajjange abaaliwo baali bakyala banozi ba ddagala sirizzeemu buzzi. Wabula okuva mu buto bwange n'emyaka gyange. Wayonka liyonke. Ozanya n'akwagala. Kubanga ekyantumya Mwajuma nzondaba wendi wano. Ate nseka n'okuseka. Mba Katonda nga yakuwadde n'ennume ekola ki? N'ennume ezaala. Nze mpeza wano emyaka ataano. Nnyo oyinza ogakkiriza. Okozesa kiddagala lya kinnansi. Ndi habo lino lyenyiji n'emiti gino gy'olaba era nga bwe nsanze kano akati mbadde ntambula era ne nkasanga abakyala bannange batunga buzzi. Kano bakakayita kamunye. Ampuliriza omulungi nga tonnatuuka na kujja. Kakamunye kano katokose weevumbevumbe ku buzzi. Ndi musanyufu nnyo. Ukuba nti mungoberedde paka eno gyendi era ndi kiteredde era akaayi bw'otuuka ewange buli kimu kiba kiteredde. Mama w'abaana, ekigalanga kiki? Ekigalanga abantu bangi beebuuza ekigalanga kiki. Abamu ne bakifuula bwe bagenda wala nga babagamba mbu olina omuzimu gwa jjajjawo ogwakutuula mu lubuto. Nedda, teguba muzimu gwa jjajjawo gwakutuula mu lubuto. Sigaanye sitaani gy'ali. Kuba nange ne Katonda waali era ne sitaani yamutuwako ng'emperekeze. Naye ekigalanga kitambula mu lubuto muno ng'omwana. N'owulira nga kyegulo nga kigira guu ng'okiwulira kikola ki? Kitambula. Kireeta omukyala okufuna gaasi w'omu lubuto n'atandika okwebajjagala. Ekyo kigalanga ky'olaba. Ekigalanga ekyo kyoyesa omukyala ng'ayina olubuto ng'ate talina lubuto. Oluusi ne kimugaana okugenda mu kasanvu okumala emyezi edi. Myezi ena nga tagenda mu kasanvu. Kiki ekiba kitambula gaasi oli gw'oyogedde oba? Kirungi nnyo nga bwe nkugambye nti okuva nedda nedda ebyabajjajja ebyaliwo. Naye nze sibitambuliramu tonkwata obubi. Kati bw'onoonooza ebyaliwo edda nedda bakugamba omuzimu omuyi gwakutuula mu ki? Mu lubuto. Naye nze Nalwadda sigumanyi. Nze nkuwa eddagala nemba nti nkimalawo. Ekigalanga kirina ebintu bingi bye kireeta. Kireeta okutambula mu lubuto ng'omwana. Amabeere okusaanuuka ng'ayonsa. Oluusi okufumita eri mu bukyala oba ewafulumirwa n'okwoya nga ayina ki olubuto. Kifumita kitya? Owulira nga kikufumita wansi mu bukyala n'awafulumirwa oluusi okwoya nga ayina olubuto. Abamu bagenda ne mu TV ezo nziwulira bagenda mu TV n'angamba nti maama w'abaana nze mmaze emyezi ena sigenda mu kasanvu naye bagenza okunkebera nga temuli ki temuli baana. Abazungu abo tebalaba kigalanga. Naye bw'obinonooza ennyo ennyo bye batumirako embuzi mbeegayiridde. Tojje wange mbondeetedde embuzi. Siina ssabo wange ndi mukazi musiraamu nduzeero ndaana okudacyaŋŋaana okukola enviiri okuba nti ensaala amazzi gakole ki? Atuuke ku mubiri. Jangu ewange nja kuwa eddagala ly'ekigalanga obuzibu obugwe kuba kigaana okuzaala kiddiŋŋanya mu nsonga ate tekiruma bakyala bokka n'abaami kibaluma. Omwami ne kimuleeta okuba nti naye tazaala enkwaso ne zijja ziba ki? Ne zijja nga ziba nnafu. Ziba nnafu nga teriyinza kuba ggi kuba kyo eky'omwami tekitambula oba? Mbakiwulira kugenda n'agulira guu ne kigira guu. Kati omwami olw'ensonyi ennyingi ayinza okugamba nanywedde mata tekakolagana ki? N'olubuto lwange olwakutidde okugamba nina ekizibu. Kyeva maama w'abaana neesekera kubanga ekigalanga ekyo kiraba kikwatagana wamu n'enseke bwe kikuluma ennyo. Emyaka gituuka ne giba expired. Kuba bw'ojja ewange Nalwadda oweza emyaka 65 onywa oluzaalo kiba tekikyasoboka. Bw'owulira kikufumita kivaako okwonoona ki? Enseke. N'onoonya omwana, omwana n'agaana n'oliyita eddogo nga si ddogo wabula nga kigalanga. Nabagambye kireeta okwoya nga ayina olubuto, okusindukulirwa emmeeme, okwebajjaga kikola gaasi mu lubuto, okuddingana mu nsonga z'abakyazi n'ayisa akasanvu. Bw'ampuliriza omulungi teryakuloga jange wa maama abaana Mwajuma Nalwadda katwe nja kujjanjaba otereera olere n'omwana mu ngalo.
abachala tuina obuzibu bungi ate ebintu bingi byetukozesa njagala nkulage ze kuba saagala kukoma kugamba bugambi naye njagala omanyi olaba eddagala lino bwe njogera eddagala lino nga bwe nikusomesezzaako wali sikusomesezza wabula mbadde nkulago nonso mbadde mmayini ndina abaana bange naye nawuli mwana ekyo tekigaana kuzaala nga bwe kugambye nti ekigala nga kyonoona era n'enseke zitwale nti biriraaniganye banna baana bwebeera wano enseke ziri wano awo maakunnyonnyola ekiviiraku abakyala era obutazaala nga buwudde kigalanga kigaana okugenda mu nsonga ate n'enseke zigaana okukola ki okugenda mu nsonga enseke ezo kazikazizibikira okitegeera zigaana omukyala okukola ki okugenda mu nsonga bwe mba nga enseke ziwadde ate sigenda mu nsonga kati nekigalanga nakyonkirina kwegamba ezo ndwadde ssatu kakati awo eddagala ekinnansi linnyambirawo wali kuyambira kyomuzze ekintu ekyo kirungi nnyo nga nze maama w'abaana okunyonyeza kwange gye kuli era negyonsanze nekiteredde raakayi bye bintambuza ne njagalira ddala ojje nkulaga eddaga atasobodde kujja wange ayinza okutema eddagala lino naaba nti alikozesa guno omuti baguyita muwo gukola ku nseke ate era omuwo gukola ne ku mabwa g'omunda naye tekiba kikolo kimu ngattamu ebikolo ebiwera bibanga ebikolo kkumi gwe muti guno gwolaba ntema abakyala baazibikira enseke ne bamugamba omwoza munda muwalina eddagala n'asobola okuba nti enseke zikola ki naye era bwe mmala okutema ku miti gino nkwata amazzi ne ngafukirira olwakubanga lese wali lwaki ofukirirawo amazzi banjagala n'omwaka ogujja nsobole okudda okutema ku muti guno nemegusanga kukozeng'omuti gukoze kukola ku nseke tegulina kira kyegukola ki kyegukolamu era ntabulamu ebikolo era gufumbira eddakiika asatu guno omuti gwolaba gwe bayita omuwo lwaki asatu buli bwe gusukkamu eddakiika ezo mba nkimazemu ebirungo ebyandibaddemu nga bwe saagala era okuwanika eddagala lino mba afunye obuzibu eddagala erimu abantu amuli bakozesa libanyi mpulira nti ate libeera likambaga liba teririddaawo kyombuzza kirungi nnyo bannange kino onookinsonyiwa okukikuddamu bwenti olwenso abalwadde balina ekyejo omulwadde ajja n'ajja ewuwo nga nze wamama abaana ne bajja ewange ekirwadde kimulumidde emyaka kkumi najuwa n'okuteekako laavu ng'olinga bba kuba abagera ne bamira kwinini n'ayitawo naye nagamba nti omuti gukambaga teri ddagala likambaga ganda ate teririwooma nga nze mama abaana Nalwadda kubanga ffe twakula ewaffe mu lujja ewajjuma kalema nga batuyengera ekiruluuza n'okikwata n'okinywa olukijja ku mutima ng'onywa ttampeko nnamba nyongera n'omugamba nti genda onywa eddagala ekota gilaasi olunaku emirundi ebiri sooka oli onywa eddagala omanyi nagaya eddagala linnemi bw'atakoma ku ekyo n'akubuuza ekiwadde kimulumidde emyaka egyo kati nga bw'olaba ezo enseke ofuna omuntu enseke zizibikidde olumu baalugjamu ayagala luzaalo n'akubuuza nti maama w'abaana baluggyamu oluseke lumu n'azaala omukyala gwe baggyemu oluseke lumu asobola okuzaala naye zonna eziba teziri mutakola ki tazaala kati gwe mpuliriza omulungi agenda najja nga oluseke olumu lwasigala lwazibika n'agamba nti maama w'abaana omwezi ogujja n'abalubuto nze njogera seekweka kyokka ng'agumidde emyaka emyaka nga kkumi talina mwana nayagala nti omwezi ogujja afuna olubuto n'omugamba nti munnange katonda ayamba ki yeyambye nywa eddagala e n'omutima gumu ojja kufuna kyokola ki kyoyagala ng'ogumya emyaka giri nga tolina mwana naye essaawa zino yagala ofuna abampuliriza abalungi abalwadde bange bonna era mbakubiriza abaasigala nga temumalangayo eddoozi yammwe mujje munone eddagala lyammwe malayo edda leka kufunamu enjawulo wiiki emu oleme kuba nga tonona ki ddagala ampuliriza omulungi gwe atanatuuka kujja nga enseke owulira zikutujja omanyi bwe zikutujja zirumya omugongo guno n'amagulu gano olya ngakola ki nga gakuluma fumba omuwo guno okitegeera bw'ofumba omuwo ogo gw'eddakiika amakumi aga asatu omuwo ogwo gujje bulungi onyweka kwota giraasi emirundi esatu omala kulya tonya eddagala lino nga tolidde bwe kigaana jangu ewange nkuyiiza eddagala eddala njadde sidiiya wabula ndiyina ebikolo sibimazeeyo nze maama w'abaana kyesisobola nkusindika omusawo mulala n'akikolako gwampuliriza obulungi enseke tojja ewange nti nyina ka tivi akakebera enseke oba ogenze mulago oba nsambya bwe bakeera ne bagenda enseke zaazibikira jangu ewange onyo nti maama w'abaana enseke zaazibikira nja kukwata eddagala nkole ki ndikuwe si buli kimu nkyemanyi nze kyesisobola Nalwadda bw'ontuukira njaga nti sikola ki sisobola abasawo tuli bangi ekinnemeredde nsindikawa musawo muna era kyensobola ga nkikola ki nkisobola abalungi abampuliza n'abandabe essaazi kadagala bakayita mukaabira abakyala
kayenge bwoti tokateeka mu mata eddagala lino baliteeka mu kyayi mukalu bw'oliteeka mu mata omukwano gufanga mata bannange sibalooze kubatta mukazi owo aba akuloga aba akwagala mutonyerezeemu kati omwami ajja kukaabira ofumenga bw'enfumbi ewabaze emyaka ataano bwe tukomawo maama w'abaana Mwajuma Nalwadda agenda kutunnyonnyola engeri ekigalanga gye kikwataganamu n'abasajja abataaka oba abateemala mu buliri.